Timu ya Buddo SS ya basketball wabala eyongedde okwejirisiriza mu mpaka z'amasomero g'obuvanjuba bwa Africa bwekubye bannantamegwa b'empaka zino abakaya Tui okuva mu ggwanga lya Kenya. Omuzannyo guno ogubadde ku Kaunda Grounds Buddo eguwangulidde ku bubonero 47-37. Rose Akola ateebedde Buddo obubonero 17 ate Jane Othoni n'ateebera Kaya Tui obubonero 11. Abakazi babadde bazibu kuba ttiimu gye twali tuzannya badde ba defending champion bibatwala last year ekikopo e Kenya era twabakwata ne batukuba bad style naye ka this time tugezezaako ne tubagoba range ebadde ya 47-37. Mu muzannyo gw'abawala omulala LDK ya Rwanda ekubye Tigoye ya Kenya n'obubonero 59-48. Mu hockey St Joseph's Kitale eya Kenya ekubye Namagunga goal 3 ku bwereere ate Upper Hill ya Kenya n'ekuba Ntale ya Uganda goal 3-1. Sinyole ya Kenya ekubye Bweranyange eya Uganda goal 13 ku bwereere. Mu kubaka Kimanya ekubye Gahindi eya Rwanda goal 67-9 ate St Nuwe ya Uganda n'ekuba Obambo ya Kenya goal 61 ku 10. Mu volleyball w'abawala kwa Thanze ya Kenya ekubye St Bridget ya Uganda obugoba 3 ku bwereere. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.